Tumu kikyala tuyisaamu ssente. Kuba atamidde. Mutoolo ampaddeko ebitaano byange. Oli muki? Ndi musoga. Yogeramu olusoga tuwulire. Kati njagala nkunyigamu naye nga sinaba kunyiga njagala ekikugu ekiti. Ingako nakyenjagala onakikkiriza. Njagala okole ebintu ebisikiriza. Ogenda kusooka wekka njagala weemoole. Kati webikusikiriza nkola ki? Ngenda kukukolako emitwalo egi. Soko giteeka wali maaso. Bwegambye njogere. Yabaaki kusooka okakkane nsooka zange bateekayo akayimba akasulo weemoole kana akasawo k'ebirime sooka okazi ebbali kuwali musuubuzi olabe okeera muwino kawego weesiga kawe jjajjaawo teekayo akayimba njagala okola ebintu ebiri romantic nange otandikire eno tujja wano kati njagala osikirize kwesusu balala owedde tandika va wali abayo bwenzijja God bless you. What is your name? Mariach. Who? Nantongo nalumu. Bambi, oh my God. Anyi? Bambi, oli musoga nakubona baba. Omuntu wange yatandika okumyansa. Yagamba bitu byayida. Kwata ku bintu byamawulire omuliro. Bambi, thank you very much. Over Angola buti, over Inda Mutauni, oli kuvanga yuke, over Kamuli, over wa mukwano. Mulamu. Kamuli. Na kubonole ibawa mchala waife. Oh my God. Kwata ku kintu kya muganda wo. Akachala kano soko linyo walo katono. Just a moment. Abasajja mbagamba nga Mariach yasamannyo katika banjachi yabo nobera n'omukazi ng'okumukwata squeeze obanga aweewete ndi botayanda ng'akomero laba otunyuma kwetuli ayiti kyekyo how are you oli bino kuno omulimu gunyuma alisasira abajja binaabijjawo laba waaka kuba kayimba nyegemu tukamenda kunyigamu just Nika kuba kayimba nyigamu ku mulamu n'omusoga sabula nyiza n'omusabula nga tumaze bano tebamma n'omusobola Nigeria amazonge leko kazi tukubira akayimba akanyuma akayimba gyeguli akayimba gyeguli lwaki bali yakusomera enamba yange wano nga buli omu awulira nti kusomere okulire
Onakubira kiki bakuloga nti mweroga kiki wangi nina sister wo kali wenja sister wo mbandidde kutoka abawomerwa kwasiya kasongoweziyo mbadde njagala twesabulemu oli yeebase ate omusoga agamba muka muganda wazira ki sibakiri omujja kuliyeka kiki ojja kuddukanira ekireka kuma eno pati oba erimu kitayo ebintu obeera nyokomuliro gwe bagambye ezange kanza akamatidde abaye bajeyo batawa kakula bulungi mulimu omukazi gwolabanga figa eri capable kakiwulya kati one bwotambula naye nemusanga ababagoba takumenya muddukaabo yagamba darling abayola baabo ne kabuka omwala gwe n'ogwate mwesanga waka naye omunene mubeera naye n'omugamba abayola baabo kantuule mba nnyonnyole atuula butuuzi kalimba mwagaza ati kasiya bulolo obwo obukyala bwe bunyuma okwagala kubuulira amazima mwagala obukyala obutini abakazi abaagejja tebatuyamba era mu abanene mbasaasidde kubanga olutalo lujja tubakana lwanyi abanene bakola ki abanene bawooma wali waliddaani muganda mugejjagamu abeesondera ebbumba aliwa banane ani yali alidde ku munene wali alidde ku munenze nabalyako omunene alina ekisibweki ne bwoba otuze naye nga mwebase kati akookalaba osula nako ekiro nekagamba bebi empewo enfuuwa njagala kumpa ku aga okasikanga lukulu n'okanyigira wali kati bwosula n'omunene naye agamba njagala aga oyimuka osula nga ali ku dduyiro ogira kasiya uki kirimba kuli omukazi omuwanvu asumbuwa mubeera mulavu nga yeebase muli mu kwesabula mukyala muwanvu akoma eri awali ssente kati asabula okoma ku kundi oli mu kusabula okwasaganya ogenda okulira agamba bebi nkwata ku bbeere neweesukanga lembo ogenda okulira akuyita bebi mpa ku kiisi n'otambulanga ow'amagye ogenda okuddayo n'olinya bitundu byakyama kasiyabuki bwasama bwasami kwasubira okuwa amagazi ozimbe kalina tekaliiwo okumanya omukazi omutini anyuma ne bwemuba mwebase ekiro n'afuuwa osigala mwebase oba abakazi bakumanyo ng'obudde bukya kusaba mwenda abo muba mwebase kati mukukyuka ne kagira katini kajja bugizibu musigala mwebase kalusula n'oli awolereza abanene afuuwa ekiro bulira ttaka limulungu genda okulaba essuuka ebuukanga malayika muba mwebase akiwa n'okajja gasiyabuki kaagani bw'aba afuimbe basajja bagaga bano bajetomaani ng'omukka gw'amaanyi ayimuka n'amulingiza nabo baayulisi agenda okulaba mulamula agamba abakazi bazira naddako neyeebaka kati njagala obukube nga mudiga yeyakututte bano abanyi benjaga kino okukuumuula omuniga aguwulira asooka kwasaba nakonako mwana wa maama gusekise nze bongole zukukopame tala tweyanziza naki bano betuwagala noyasaba nakukolako mukama kuwa omukisa ogw'amaanyi gwolya gwobaolira ddala mu linnya erya yesu mwagale bano abasajja balina fyuca nosanga omukazi ngaomukazi omusajja gwalina be bano bayitako mu tawuni nga bawagala bwange ku gaali ate abo abawagala bayaali wawalabanga tewali bwodinapozinga neyetegereza nalaba guno mulimu gunyuma bannange era w'omuko waliwo abakazi abagamba sobola mwagala nze nkusabye owa ebiseera bya kibuyaga kalakasibule
Eje waka sente kange tata mukama akumpera omukisa ogw'amaanyi. Wejjozi saasoma okusoma kuyambye ekyo obutasoma mwenfunye. Abasajja ambatumidde ng'oli wano otunda pirawo essaawa omukaaga ow'oku ggaali. Pirawo echa kati mu kutambula ow'otunda pirawo n'owesanga n'ow'embizi enjokye naye n'atandika mwetomera embizi enjokye pirawo echa embizi enjokye pirawo echa kati mujjamu mwekoonako ekifi ky'embizi kigwa mu pirawo owa pirawo akyusa pirawo afudde k'ow'embizi pirawo w'embizi Nachi mama mukama kuwa omukisa ogw'amaanyi wejjozeewo mu linnya erya Yesu. Abaana bankolako oli mu maaso sikutegeera kiki katamba omugagga wuuno mumuwa obugalo kobeke yalaba ku kwini nga ze wano omwaka ogwasooka taata olina emyaka emeka How will you die? Tata bawa queen. Nemutinda ko ale mwanyi bakumi na mwenda. Nemutuka ngeli musajja mukuru wali okuva ku obote. Tokano tuka muloji ne wayangule ngoye nolyoka osuma ngoli bwerere mulungu omwana bwakulaba. Ganaba kulya nebe wali abambafa bakulabanga musimu kuye yatulyanga. Kubetolola tokabo kanga omwana. Kayimba kikoyagala tata nkuzuliremu kukyonkoledde kayimba ki ndira bapulo kandabe kanasaba kubanga obuyimba mbusuubira bwalina osaba sirika nantongo kayimba ki nakudata akasimu oba toli muzeeyi ng'osiize tinti nakudata olwaki tata olwa good life obanga nina kudata wadda oba lukulu zezimu kuzasooka onaluzina naki undomuwa muzeeyi ateka okuba manyina oluswayiri sasa onasema kinyaji Tikula sumulula byonna byansibo wedda sisitira nyiganyiga abalungi mwenna mwekumire ku NEKOZ TV. You know what it is. Subscribe olabe ebisingawo ne original Benja tobasuwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on NEKOZ TV.